Tusinzira Kampala Uganda katusiwe mulubulunji nyo a omuyimbi Dr. Jose Chameleone ndoza birthday ye si ya lero ye nakusomeza limeka asatu eh Chameleone ali munakuze za birthday bwetaba ya lero yabadde yajjo anyway njakongero chi clarifying amuko nenga bwa celebratinga birthday ye ali no buzibu nti Facebook account ye bayinzo okujiwera bayinzo okujideletinga bamuvuna na jino misango wa manga mbu okusia kuchiwandiko chenda bieko echavude mu company yomukuru Mark Zuckerberg bagambye nti Dr. Jose Chameleone bayinzo okudeletinga Facebook page ye jukira Facebook page yomukuru ne lekama tumbyolo nkaga bajigoberera okusia ku message yaze ngejiwa Kamili yamugambye nti hi your page Jose Chameleone is scheduled for permanent deletion and restricted from using certain features because you have shared fake news and misleading information about pandemic COVID-19, which violates Facebook page terms. After April 30th, 2020, you won't be able to access the page or any of the content you added. To cancel the deletion of your page and retrieve any of the content or information you have added, submit a request to Facebook. Yes, Ngamugamba, thanks Facebook team. Ovunaanibwa omusango gw'okusaasaanya amawulire amafu ku coronavirus ono ekimenya amateeka n'ebigobererwa ku Facebook. Gano ge mawulire oba message eyavudde mu Facebook company ng'evuna na Dr. Jose Chameleone. Era n'omugamba ndi okutandika nnaku z'omwezi 30 oyinza obutaddamu ku accessinga page yo ejja kwevuddeyo na buli kimu ekigikwatako n'okozesa ebimu ku bintu ebyekuusa ku Facebook. Ah, mpozzi ng'otaddeyo okusaba ku okw'amaanyi ennyo ne weegayirira lwe bayinza okusonyiwa. Awo we tuli, kyekikye mbadde mbagamba keri ku ky'obuseegu nti bakola obuseegu, of course Facebook bakola ki? Basojiwera. N'ebino ebifo tuli mbino social media, YouTube biki, babiwera because kasooyo obupromoting obuseegu bajikansolingirawo kyonmu kimanyi okitegera kabe YouTube kebe kibasojikola ki okugisikaani bajijjawo. Naye Kamili agambye nti aa abyegaanye ng'omuntu n'agamba nti no abadde nga takozesa YouTube Facebook y'okusaasaanya mawulire makyamu bano balimba agamba nti bandibanga ba Facebook ba hackers, internet hackers abaagala okumusuuza ekintu kye. Anyway, katulabe ekibiina ggwera bwe banaaba muddiddemu banaagireko banaaba mu ne basaze bagirisike ng'alemedde okukanya n'aba Facebook bwoba amaze dda omuwoninga ate kasaba kuwoninga teba kirala ekiba kiddako kyekyo olina okubanga weeronako obulwanyi okusobola okubanga osavinga ate ekintu kyo. Nze Baso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.